ya KCCA nga kiri wamu ne ministry y'ebyobulamu batandise kaweefube w'okunoonyereza ku ndwadde ezandibalukawo mu bantu abo abakyawangalira mu bitundu by'omu Kiteezi oluvannyuma lw'amazzi okwanjala mu bifo byabwe era wana abasawo balabiddwa ku kifo kino nga batwala kugamu ku mazzi gano okuzuula obulabe obugalimu. Dr.Sarah Zalwango ngono yakulira ebyobulamu mu KCCA alabudde ku ndwadde ezinza okuva mu kifo kino olw'abawangaliramu abakozesa n'amazzi agabbowa agali mu kifo kino. Kulene camp around nenga abantu omulanga gwetukuba gwetubakubira kuva wali health risks ensiri emisota mu mazzi endwadde olaba bwetugenze tutambula ne kabuyonjo amazzi gakola ki gaabika source of water gwe tuyina kati nga wano tuyina bowahol mwetujja amazzi nemulaba surrounding amazzi gaveno wansi olwedde gayina ki obuuka obulimu. Dr. Zalwango alabudde abantu okwamuka ekifo kino okutaasa obulamu bwabwe kyagamba nti n'ensozi za Kasasiro zeeyasizzaamu era ng'akadde konna zikyayinza okubumbulukuka. Langa abantu abeetoolodde wano mu mbeera gye tuliko abantu nga tusaba baveewo ne bano abalonda Kasasiro kubanga gye tubadde eri mulabye era abantu bakyalonda Kasasiro cracks zikyaliwo. Tugenda ku decommissioning Kiteezi naye tugumiinkirizeeko kubanga cracks zikyalimu anytime kisobola okuddamu ne kiyiika endwadde nga bwe mulabye. Musawo Teba Andrew nga yakulembeddemu abasawo okuva mu ministule y'ebyobulamu boogedde ku bulabe buno eri abantu abawangalira mu kifo kino. Siro buli bwavunda waliwo obutaka bunnyuluka okuva mu oyo Kasasiro nera nekuba bwetonya Kasasiro oyo bwatulukuka avaamu amazzi ago naye amazzi ago gasobola okupeeramu obuwuka osobola okuleeta endwadde ezimu nga typhoid nga kolera ezinza okuleeta akatyabaga akamaanyi ate okukwegatta akatyabaga ketwakabeera nako mu kino ekifo tuve katyabaga k'okufiirwa abantu ababuutikibwa Kasasiro ate tufuna akatyabaga ak'okufuna ekirwadde outbreak eyakolera oba no. When someone gets sick you not do your normal work, you also have a lot of money for like treating some diseases, you know, like for example someone just getting typhoid, you know how painful it is first of all and how it is expensive to treat. So we don't want to reach that situation. We want you to live healthy and wellese. From healthy you'll be wellese, okay? So thank you for collaborating with us. We shall keep on interacting and we are there for you. Chimuli Abdallah yakusakide gulire lino kwa KTV amalindirire. Chimuli Abdallah webale nyo horembo zeyo.